Komiero pieno peke, komiero pene rurutido, ngarimva dane miero pene rurutido, ngwarimba komarengo, komaringido, pieke, komiero pieke, mururu yako gamba, komarengo, mururu yako gamba, pieke, ngonia mukemke! Hey, Golola Moses, bana, inga chitalo muganda wange. Kukungubaga. Okungubaga ebintu bingi nnyo. Banange. Omoro efiridwa Oulanya. Omoro efiridwa Oulanya. Omoro efiridwa Oulanya. Inga chitalo muganda wange. The Speaker of Parliament efiridwa Speaker. The Speaker of Parliament. Efiridwa Speaker. Efiridwa Speaker. Byogero bitegera go. Anti kufiirwa. Omanyi omuntu bw'ofiirwa kwegamba obeera kwegamba byogera byonna tebikwatagana. Bino byobadde oyimba, oluyimba alukola dda oba olukoze mu kufa. Oluyimba luno nalukola lwali lwakukola vibe ya honorable. Tuwe omoropero ngero wadde oluyimba ota? Akayimba kagera Komero peno peke, komero pene rurutido, ngwarimva dani moro pene rurutido, ngwarimban komarengo, komaringido, pieke, komero peke. Ateka dakabisi jari bikisau. Kwegamba kalimwe naku, kalimwe ekisa, kalimwe. Choka kati, omusajja wange, the Speaker of Jacob Lokori Oulanya. Lokori Oulanya. Bwe yafudde engamba, ruhanga weiguru. Kino nga kitalo. Golola nakubidde kusimu jjo ne nkugamba nga kitalo nga tosobola nakuvaamu kigambo. Nawule kwegamba nabadde nga mpulira nkyali omanyi wanne. Kitalo Parliament efiridwa nze. Guno omulundi ogw'okusooka okulira nga Speaker afa. Ndowooza naye yasooka okubeerako Speaker wa gavumenti eno tafa. Akyali. Kozi yali ani? Gyali. Naye guno si gwe mulundi gw'okusoosa okuyimba. Onakola bone Navio, onakola bone Spice Diana, eno wakati njagala kukwesimba kubwa chairman wa Northern Uganda. Ne mugamba bane abakwesimbye batakutegeera nti yego omoro. Nakamba I have to do so much. Kati ogenda kunkolera otya okulabanga. Ne mugamba goto kitya nze campaign ngenda gikola. Kade mugamba kati sokulira akayimba kano. In fact olwo bwe nakayimba twali tu training emunyonyo. Ayinawo wambya yali omukyala yali akolaga nga secretary we. Bonna beyo. Kakati secretary namugamba, but honorable, what is Gola trying to sing? Nagamba, there is some Ruru, there is some Afoyo. Nze nkugambye, this is not a joking subject. Mazima. Kakati, bwe yangamba bwati nti njagala onyambe ku campaign eno gye ngenda mu kubanga njagala okuwangulwa obwa chairman. Ni mukama honorable. Akati ate gwe oyagala obwa chairman. Owangudde obwa MP. Nagamba nti ate kati obwa chairman bwo bunene obwa MP nabadde just omoro. Obwa chairman ntwala region namba. Kankubuze muko katono. Musisinkana mutya n'omugenzi. Era kicho tagenda mwerabirako gwenga Golola Moses. Ekintu kye sigenda kumwerabirako nti omusajja ono abadde nga ayagala training. Era kye sigenda kumwerabirako ye musajja yekka eyanyumiza. Jacob Oulanya yanyumiza n'angamba Golola Moses of Uganda omanyi lwaki Sambala sisiba ttaayi. Ne mugamba ekyo sikimanyi lwaki tosiba ttaayi. Nawe twamugamba nti nawe you can pocket wire naked. Ekyo nange saakimugamba. N'angamba nti olunaku lwe yasitopinga okusiba ettaayi baali bakyasoma. Yagamba yali asibye ttaayi walugayi yajja n'amukwata nga bwe kukutte. Golola ndeka. Yamukola atya? Ndeka Golola. Mukati yali atudde n'amukwata ettaayi kati ettaayi eno n'agizingira ku mikono n'amusitula bw'ati. Obadde yakunsetula. Mbadde njagala nkusule. Omusajja n'asula omugenzi. Bwe yamusitula katono olwasituka mbu n'amukuba apakati. Apakati kyekiriwa. Eno gye basiba n'amuwa akalevu. Ojja kunzija kuliba. Kati bwe yamuwa apakati oli n'amuta. Omugenzi Oulanya yagamba yakoma kwolwo okusiba ettaayi era okuva kwolwo asiba bottaayi. Musisinkana mutya otuko okupanga gu personal trainer we. Okusisinkana kw'omusajja ono ng'era bw'omanyi nti Bayibuli bwetugamba nti talanta erikutuusa kwabo. Omusajja yandabanga ku mawulire. Nina ekitone. Kyokunywa obugi.
ono mukazi gundi yagenda agamba katonda wange mutatatyanzirira so namusisinkana waliwo omukwano gwange yali ampise ogenda ekitugumu ekitugumu eyo waliyo NGO nze kukasira mituka ku by'omwaka bintu bisingaze tombozanga emyaka gyova olaba n'oli yajja n'ambuuza musimanya esisi gundi wagituula gundi ki ne muganze natuula bibuuzo saakola ki wako otandise yes kati bino oyogera ku bugenzi oba oyogera kuzi oyogerako ng'akyali mulamu engeri gye nasisinkanamu omulengenzi twali kitugumu ekitugumu eyo waliwo baali bakuza anniversary y'omukyala eyali akozewo NGO owekitiibwa omugezi yali omugenyi omukulu kati twajja tetusinkana nga twali mu woteeri emu twali tugenda okulya bwe tutya emmere ne mugwako breakfast speaker ng'ebiseera byakyali honorable MP ne mugwako bwe ne baŋŋamba nti that is Jacob Oulanya ne mbagamba okay nensukka ne ntuukayo yalinawo bodyguard awo nensukka mubongako ne mbonga ku honorable ne mugamba nange banti mpise eno n'agamba njagala tutandike bwe tugenda wali eri njagala nkukwate mwana ne mugamba honorable bino ng'osose noda nze nkuba kubanga saagala otuuke wali ate ntiregerenamba Golola nze ndi boxer gwe nze njagala twambalemu of course nalina peya bbiri eza gloves waliwo eyakisudiya tugendemu era bwe twatuuka wali bwe yamala okwogera n'agamba nze njagala omusajja ono mukwatemukko ne tuzambala naziwuba neziyitamu nesooka mukwata kusala nemukwata kusala nemukwata nagadinga bambi nanyumirwa nnyo n'agamba Golola I want us to start jaga tudemu tubere nga tutraininga ffenna ne mubuuza otraininga nangamba nze ntera omanyi mbeera side z'emunyonyi kati njaga tutrainingira awo naye ne mugamba honorable onosobola time yange because me I wake up when mosquitoes are sleeping nangamba nedda nanjogera byonna ngambigatta kubanga nga njagala ategeere nesokka mugamba kakati ngamba bakati agenda kunsasula sente meka ne mugamba nti ojja sooka ompeeyo akakadde ako kaali katono kumubaka kati ate nga ndowooza nti bw'anaamala okufuuka sipiika ekintu kigenda kubanga kiri era mbadde nina atandika okutraininga sipiika ono bulungi yo omusajja n'asooka atandika yasooka kuŋŋamba mbw awuliramu ekintu wano ne mugamba ekintu ekiri wano kyalaavu kya feeling naŋŋamba nedda si kyalaavu si kya feeling naye kirabika njagendako ew'omusawo ambuulire bwe yagendayo ne mugamba omusawo yakizudde atya nti omutima mulwadde n'agamba omutima nga mulwadde kyemanyi nze honorable mbadde ntraininga naye ku bintu nga nze fitness trainer kye nasooka okumuzuulako yali talina pressure kubanga omuntu bw'oba omukozesa workout waba alina pressure era omulaba enzisaaye eba kwegamba assa nnyo n'okukoowa akoowa mangu ekirala n'ekizuula kubanga sanazuula nti omutima gwe organize ez'omunda ziri okay kye namugambako nti kati weetaaga okukendeza kweti kubanga bwe nasooka okumukwatirako yali azitowa kilo 15 yes kilo 15 naye musajja muwanvu giant omutunula bwoti n'olaba omolo yennyini netutandika okukola era bwe twatandika ebiseera bwe namutandikira osooka omukozesa exercise ekisawe ky'emunyonyi ekyo kasooka netukitambulamuko ne mugasooka otambula mu bufunze because obudde ndabanga obweddeyo yes mu bigambo kimu kikyo tagenda kwerabira ku mugenzi kintu kisigenda kwerabira ku mugenzi kyekyo kyaŋŋamba nti ekyamulemesa okwambala ettaayi kyekyo era kyova olaba nti nange bwe nyambala ettaayi sigisiba nnyo ekoma eno wansi kusiba ttaayi kale naye bulaya oliyako kitalo kitalo fenna tuli mu nnaku Golola mu Lusoga bakuba batya omuntu ng'afiiriddwa tugamba nti kyannaku ino twafiiriddwako omubaka twafiirwa omubaka si mubaka bubaka speaker twafiirirwa sipiika mpegaano ye sipiika eyakasooka okufa bw'ati
ate ababaka njagala mutandika okukola mumanye mulina okukola exercise omanyi bamubeereeyo mweraliikirira eddogo mweraliikirira okubakuba amasasi mukole exercise Golola kale Golola dayogera ku mugenzi naye nga bwetyo bwe tubadde olunaku ayo tuvaawo